Omukolo guno guyindidde mu maka ga Bishop e Namirembe era kwaya ez'enjawulo zitendereza omutonzi n'ennyimba ez'enjawulo. Omulabirizi w'obulabirizi bw'e Namirembe kitaffe mu Katonda Right Reverend Wilberforce Kityolwalira bw'abadde ayogerako eri abakkiriza akubiriza bannayuganda okujaguza ebikujjuko by'amazaalibwa ga Yesu n'obuvunaanyizibwa nga beefumiitiriza ku makulu agali mu mazaalibwa g'omulokozi. Naye akabugutano akali mu kiseera kino ko kaba k'amaanyi ddala era ekyamazima abantu abamu bamaliriza ate ng'oba oyinza okugamba nti bakubye miisi kubanga okusanyuka ennyo ate abamu bamaliriza nga tebasanyukidde ku ekyo ekyaleeta Yesu muki mu nsi naye tusanyuka olwa Yesu oyo kubanga tugamba nti is the reason for the season. Mu ngeri y'emu asabye abakulembeze nga baweereza abantu okwesigama ku bwenkanya nga lwe bajja okusobola okutuukiriza obulungi obuvunaanyizibwa bwabwe. Era Bayibuli etuyigiriza tiba mufangayo ku byammwe mufangayo ne ku by'abalala n'omanya kino wankuwadde ffe tuli wano ne waliwo abakaaba. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo okuli abakulembeze mu gavumenti ya Beene nga bakulembeddwa mu mumyuka owookubiri owakatikkiro Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa, abakulembeze mu gavumenti ya wakati bannabyabufuzi abali obwi b'emyoyo n'abantu abalala. Amukolera omubeezi amusaanira. Kristo wazaaliddwa ku mulundi guno nga tulina ebizibu oba emirembe gy'omwana w'omuntu giri ludda wa oba essanyu ly'omwana w'omuntu liri ludda wa nga baggalira abatalina musango abalina emisango ne babeera ebweru. Kale twagala Kristo azaaliddwa ku mulundi guno akomyewo essanyu okuyamba naddala okuyamba abo abali mu bwetaavu obungi ennyo. Bwetuba tukola tube nga tufa ku bannaffe abalala naddala abali mu bwetaavu. Mu ngeri y'emu omulabirizi w'emitiyana kitaffe mu Katonda Bishop James Tikomeko alaze obwennyamivu ku bikolwa by'abakuumaddembe eby'okutulugunyaga abantu nga bino byeyolekedde ne mu kalulu ke Kayunga akaakaggwa by'agambye nti linyirira eddembe ly'obuntu. Okwogera bino abadde mmeeya ku ssomero lya Mount Vernon mu Kyengera Town Council. Essomero lino bwe libadde lijaguza emyaka 10 bukyalitandikibwawo. Era njagala kusaba okutegeeza abantu buli muntu avunaanyizibwa okulaba nga byakola bireeta emirembe naddala nga wabaddewo okulonda ng'okwabadde ebugerere n'awalala ebikolwa ebifaanako bwe bityo eby'okubanga abantu batulugunyizibwa bikola bubi eggwanga lyaffe. Munira alaze obunyamivu ku kibabataka ekikudde ejjembe emitiyana kyokka n'asaba abazadde okweteekerateekera obulungi okuzzaayo abaana mu masomero. Era nsaba n'abazadde temugwamu ssuubi wadde abaana baffe batudde awaka emyaka ebiri mugende maaso musale amagezi okulaba nga baddayo ku ssomero bajja kufuuka bawanguzi. Akulira essomero lino Rose Sendi yeebazizza gavumenti olw'okukkiriza okuggulawo amasomero abaana baddemu okusoma bwatyo n'asaba abazadde okutandika okuteekateeka obwongo bw'abaana. Twebaza President ne Minister of Education kutuggulawo mujje tukwatire wamu gavumenti nga bwetukkiriza tutandike nga 10 kuva ku senior 1 paka senior 6.